Kibiina kya Forum for Democratic Change FDC ku nkomerero kikyusizza gwe kyali kya wakadi yakyo okwesimba wavuganye ku kifo ky'ombaka wa Parliament wa Omoro ku kifo ekibaddemu ekyalimu eyali Speaker of Parliament Dokolije Kubulanya. FDC yali yakwasa Dennis Dick Owani kadi ekibiina kinavuganye ku kifo kya ekyombaka wa Omoro wabula kakano kadi kijimujeko nekijikwasa sentebu wa FDC mu district Omoro Justin Odongo yabavuganya ku kifo ekyo. Justin Odongo mu kiseera kino amaze okusunsulwa akakiiko ak'ebyokulonda mu district Omoro avuganye ku kadi ya FDC. Dennis Dicky Owani ekibiina kya FDC gwe kyali kyasooka okuwa kaadi ekibiina amawulire galaze nga yawambibwa abantu batamanyiddwa era n'alumiriza nti ebiwandiiko by'ebyenkizo ebyetaagibwa kakiiko ak'ebyokulonda nti babimubbyeko. Wabula kino abamu ku bakulu mu kibiina kya FDC bakiwakanya nga bagamba nti yandibanga yaguliddwa n'ava mu lwokaano. Dennis Dicky Owani ne kaakana abakulu mu kibiina kya FDC bamunoonya naye tebamulabako. Ombaka wachu wa West Polo Okini Ojala muna FDC akuliddemu kampeni za candidate wa FDC mu kitundu kye Omoro agamye nti ekibiina kibadde kirina okusala amagezi mu bwangu okufuna candidate omulala gwe basimbawo wadenga gwe baali basimbyewo yebuzaawo oba yabuziddwa abantu batanategerekeka era ono agamye nti alina obukakafu nti Justin Odongo gwe basimbyewo ng'ekibiina kyabwe ajja kuwangula akalulu ako. Mokusoka Andrew Joko Olanya, mutabani wali Speaker of Parliament omugenzi Lokolije Kubulanya, yasunsuddwa okuvuganya ku kifo ky'ombaka wa Parliament owa Omoro ku kaadi y'ekibiina ky'NRM. Ekifo kino kyalimu Lokolije Kubulanya yali Speaker of Parliament eyafa mu bbanga eriyise. President w'ekibiina kya NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu Bobiwine agumizza bannakibiina abeesimbawo mu kalulu akagwa 2021 ne batawangula nti batandika okweteekerateekera akalulu k'omwaka 2026. Robert Kyagulanyi Ssentamu asinzidde mu lusirika lwa bannakibiina ejjinja abeesimbawo ku bifo eby'enjawulo. Atendereza bonna abayise mu mbeera ez'enjawulo ne batagwamu ssuubi omuli abagambibwa nti babbibwako obuwanguzi bwabwe, abasibiddwa mu makomera n'abakubiddwa mu ngeri ezo ey'okubanafuya n'okubamalamu amaanyi n'abatuusiddwako ebikolobero ebirala eby'amaanyi naye ne batatebuka. We have more members of parliament out of parliament than those that are in parliament. That annoys me and it should annoy you too. Like people say, many of you actually won. I agree with the representative. Many of you won. You were not declared. And I'm number one among those who won. But look where we are. SFC is supposed to be here. That in me as I address the representative. Kuli odoluvuganya government mu parliament w'ekitiibwa Mathias Mpuuga Nsamba bana basabye obutagwamu maanyi n'abategeeza nti ng'ekibiina bayitesese bulungi era bataddewo enteekateeka nnyingi ezinaabayamba okulangirirwa ku buwanguzi okwetooloola eggwanga lyonna. I want us to join hands and really in his lifetime thank a gentleman called Lewis Lubonga Yakisenga. And these who are party flag bearers at various levels. Of course, the fact that many of us were not declared winners is certainly, you know, dampening, capable of dampening our spirits and motivation. But for us to be able to pick up ourselves after here, na NUP abeesimbawo ne batawangula basabye abakulembeze b'ekibiina okubateekerawo enkola ezinaabayamba okubakwasizaako babafunira ebikozesebwa batandikirewo okusagula obuwagizi nga bukyali nga beeteekerateekera okulonda okunaddako. Olusirika luno lumaze ennaku bbiri nga luyinda. Gavumenti ya Uganda adaki ekkiriza kampuni ya bus ya Zalinki okuddamu okusaabaza abantu oluvannyuma lw'okutuuka mu kukkaanya newankubadde ng'ekkoligo eryagiteekebwako libadde likyabulako ennaku nga ttaano. Ministry y'ebyentambula yali yayimiriza baasi za kampuni ya Link okumala sabbiiti bbiri okuva ku lwokusatu sabbiiti ewedde. Baasi yaabwe namba UPA 003S eya kampuni eno bwe yakola akabenje akaafiiramu abantu abasukka mu 20 ku luguudo luva e Fort Portal okudda e Kampala. Ekkoligo lino eribadde lyateekebwa ku kampuni ya Link libadde liggwako ku lwokusatu lwa sabbiiti ejja. Gavumenti ya kuno etegeezezza nti bakizudde ng'ensobi yakolebwa teyina wekwataganya n'abaddukanya kampuni eno bamotoka zaayo obulala ali ku mugoba waayo yali avuga bbaasi eyo.
Government yategeezezza nti basazeewo bakendeeze ku kibonerezo ekyabadde kyateekebwa ku bbaasi ezo oluvannyuma lw'okukizuula nti bano batadde amaanyi mu kumalawo ensobi ezikolebwa abagoba ba bbaasi ezo okulwanyisa obubenje mu ggwanga lyonna. Jeno Edward Katumba amala minister of nines bakubienta ambula n'enguudo asinzidde ku media center mu Kampala n'akakasa nti bakizudde nga kampuni za nga basi za linki zirina kati abagoba abayina ebisaanyizo era nga ne kampuni yennyini ebadde efaayo nnyo okugoberera amateeka g'oku nguudo ne mu nzirukanya y'emirimu. Jeno Katumba amala ategeezezza nti bakizudde nga akabenje kano okubaawo ddereeva wa bbaasi eyo ye yakola okusalawo okukyamu newankubadde ng'alina obukugu obumusanyiza okuvuga emmotoka ezo. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga agundegunda omuteregga.